kona ne NTV basobole bachagira maso ngabo manyi tuli wano ku Serena tuli wabweru ngabo olengere bifana ibenja ulwe moto kazitambula abantu bali ku mirimu ya wejenja ulwe abatu labanga muli mbitundu byegwanga ebitali ngaba nafa bali Abu Dhabi mwe bali nyuma likwanga mulengera NTV abali ku Life Link enamugonga ona mwe bali kwanga mulaba America muva wala ogambi tujja kita abana fa bali Denmark South Africa Jajaroni oli Santo ni South Africa abali UK. How are you doing? Kansi we muli okay. This is NTV program corner. Tuwabagami tuja kufuna abakuru kuwa RTV Awards. Mkuru Yusuf. Atuwe gate konga. Tuwe ne critique director. Songa atika ti alimbia ufuzi mkuru Katolu Buwama. Tuwe nga tuga ya gaya kusonga zino. Iranga we togele la. Ba ingide damu nyumba. Mbabali bali nafe wanu mkona. Okubanga togele bitu wengi nyo. RTV Awards wakuzi hake mabigazi. TV as awards. Ezi recognizing aba TV. Abakoze obulungi n'aba maredi ab'enjawulo na yenga process y'okubatuukako gwe nange gye twagala okumanya n'olwaleero tuline Yusuf ali wano mu nyusi bwetusasi okulaba oli bulungi. How are you doing? You good? I'm all right. How's UK man? England is okay. England is fine. Yeah. Omuzira guli kutya? Where do you stay in UK? Are you nze mbeera Essex. Essex yesaza eriri mu east of London. Okay. Womala ko London when you're going east towards Southend, Chelmsford, Sazadene. You call South Essex, North Essex. So the mbera South Essex. Just Walo Bridge is Sarah Kubak Thames. Okuyingia Kent. But it had that for bridge. Just come out. How long have you been in England? Na England mu 1990. Ngokuwa rweyo. Nah, admiti. Lugendo lubadde luwangu. Ngokuwa lweyo. Lugendo lubadde luwangu. Lwe tulowooza. Lwamiti mwe munyina egunde lwooza nti buli muntu yenna yenna ali e Bulaaya akola ki? Leo lweyo njogera ndowooza eba njogera. Eba njogera. Omwami. Ekisi kibya kuba lweyo. Kubaana wano era waliwo abalukuba. Omwami fire yutaaya. Olw'okuba olwaba no teruli profitable bulungi. Niye nga okuwera si kibi actually mulimu gonagona omuntu gwakola n'afunamu akasente. Si kibi naye ate bano banafu ababeera ebweru ate bo bakitwalanga okubavumaavuma mu katono. No, let me say, we are professionals even in England. Yes. I wake up every day. I go to my office just across Baxter Bridge. Ne nkola emirimu gyange and I'm also a businessman in England. I have my own company. It is registered. If you check my register of companies, Chiverulean company, my own company, I've registered a company. I'm going to be managing talent. You want to manage talent? It's registered in England. In England, the company is managed, registered in England. So how about the talents? Are you going to get talent them from England? Talent is one way. Take to international level. What is talent to you? Talent to me, Sagalaba Yimbi. Of course. Jagalaba to my media. Jakulondo Muntuano media. Gwenda abantu alina potential ngende nkozese ebintu byenjize mukakosi kosi kwenkola short courses in talent management mutwale my dream is okutwala omuntu mujjo wano nga akola mu media mutuse ku level egamba nti omwana right am supporting ira wano problem ya bana Uganda mulowoleza mu Uganda is just a very is who mulowoleza mu Uganda mukuru kanu babasa zokola basi mukagotya embozo julira Eriyetia, chito jirogo zako. Nyumira nyo, abantu bano abavu ebweru bano. Nyumira nyo. Uganda is just a village. But to satisfy the world, how can you satisfy the whole world? You know, sweetie, beats my logic. Ne nchirekera gamba. Ne mbera. Omanyi, ebintu bya talent bino, mkulu ono nga tufunye. Atuyambye nya agamba agenda ku managing talents za phone. Naye nga jango ngo kimanya nti eno jojja abnormal situation jolimu abnormal situation abantu benyini nyini abalina talent bali manageable kati nawe managing nawe toli manageable kakati tugenda okufuna cross breed ya ideas olakola bitabu tufa abantu bavayo ne baagala okubanga bagala okupromotinga abantu era abantu bafuuka abaamaanyi. Yes, nze nkugereza ku muyimbi omuyimbi akuba oluyimba lumu eyo public netandika okumutwononera tabanna King Saha akimanyi nti tamanyika buyesemboga banange omuntu oyo akayimba akamu bwekiri
kingsa bana yagenze wala akati kingsa adatandika okubeera awo nakonera kunyimba nakonera kunyimba biri naye akati otunuulira bad one ziri badde serious abantu abadde serious njogera nyo ku Moses Batavu kubanga abaddewo for 40 years ekitegeera amalala tagalina nyuma talina malala of course alivinga n'abeerawo n'ekintu alina passion yaakyo so omukulu ono where you are welcome to the party naye nga abantu boogenda okupromoting ojja kubategeera bafaanana the problem eriwo nti nze sirowooza nga munnayuganda because it will be very unfair kulowooza nti after living ekigambo ekisooka okujja ku mumwa gwammwe bagenda kumpaki nfuna ntya nga tonalowooza oyinza okuyita munnayuganda nomugambanga munnayuganda n'omugamba omuyimbi sorry to say nti Michael Jackson agenda kuyimba wali bakulonze okubeerawo omu kubaki kubakatenerizers omanyi kyasooka okubuuza bagenda kumpa meka but what you are forgetting okukyongera ku CV yo tuwa performinga ku stage eyo you agree with him I don't agree with him yes of course it's a very good to opportunity okubeera ne riding our shoulders n'abantu celebrities abanene actually abantu bawano babikowa kubanga oluusi era nga wekukutiriza ku banene bantu bangi nnyo wano abazanye movies ebweru nine tulula bakizibwongeraku wano waliwo abantu wano waliwo omusajja wano yava ano n'afuna ne award ye South Africa oyo simaya kapa oluyimba olwo lujjukira ate twagenda okumulaba ate agenze okukuba kyeyo otunuliraamaanyi pasito okudi ate nga yaperforming ebintu ebyalio verevereve original nga tabikopye wantu walala wonna kwekiva ekintu ekyo okudi olwali okumala okufuna awaadi eyo within 24 hours brain yola okuba ya uganda n'atandika oledde mu kifaananyi kye okulaga engeri gyenaava entebe nga baboda bakutta emiti banjaniriza alubye ehiro omwami wano awangudde emmeeka ya olympic within 2 days alinnya ennyonyi adde akomawo euganda baboda bamunoonye n'emiti gy'emiyembe hiro akati omanyi lwaki bali mu mbeera eyo fe wano mu uganda twalemwa okufuna abantu abali serious bapromota abali serious omuntu agenda n'abeera ne talenti ye nga y'amaanyi naye nga promota buli lwagezaako okubanga amukola baba batuuka wali ogamba kiri side bbiri promota nga ayagala ate kubbaonokiyita promota promota ayagala kubba noono enyirinyirinyirinyirinyirinyiri gweba promotinga naye ali mukutya okubbibwa okukamala obukamazi kubanga tubalabyeko n'akwata abantu n'abatwala erandani yabaganda agenda kubamutuanyira mu mabaala mulowooza buli munnayuganda ali erandani mulowooza nti be bamu obuzibu bwaffeaanda bali e london waliwo bannayuganda ng'amaze emyaka 25 e london ng'akyali munnayuganda newabawo munnayuganda amaze emyaka 10 ebungereza england is not kampala tewali omaze amaga wano tewali kifo kyenakyo nenenakifaana nabungereza oba europe tekiriiwo wano newomaga amaga amaasogo everything is different different in a way mu Europe it is there are so many opportunities but it's how you tap into those opportunities even in Africa sebo mukama wange tuba kulimba eno Europe ono jagira nabo nawo basulangawaatambuddeko nali ngenzeeko erandani nengendako negermani kbasulangambwa nabo basulangambwa kati dubai abantu bagenda bagamba bafudde wano bagenze dubai bali bubi niye nawe basulangambwa okiwulidde basula mu buddeeka 8 tulina amaka gaffe nga gali manya gaffe ebungereza abaana balina ebisenge mukyalira baani ati kyenkugambye munnange nze
Nchari deba na Uganda. No. Randa. Wanikato. Mwini batu uwele zaano kukundi. Nebe kubisa kufana nyebi. Nebe kubisa kunyumbe. Nebe kubisa kukundi. Nyebe na utunula. Nga sura angambwa. No. Wanikato. Nyumba yonjo sura muwe. Yeba uwe sura wano. Nyebe liku eka. Omuntu alie randa ni nga sura mnyumba nga apartment. Ya visenge vivili. Vali yayo. Esinge nyumba yeye ku acres 10. Ateti ya how? How anataka kunyonyoa? Anataka kuletaka ya sende meka. Katikendo kuletaka. Ati value ya sende shilingi zeye pound. Kuletaka mtunde ya sende meka. Ati value ya milioni meka. Tatua wali atwali mutawana. Nyumba yeye bulaya apartment yeye visenge vivili. Eri kumitwala na. Ati chisinzira. Chisinzira. Kumitwala na ga pound mengaleta wano. Nsolo kuzimba rubini nonga mae. Roje tuina mbili nyingi. Roje tuina mbili it's the quality of life. Joboleramu. Adamu kwetuka ndabe chara ku rugudo. Omwana wange bwagwa wali wa ambulance. Direction ni jotu zamu. Ingeza quality ya life yabwe eri fake. A fake life. Manyi wale omuntu akulipika fake life. Nenda ya jeri no. Buli muntu nene. Nebuli omubuli omayi na life ye bwajikola chibu ajagala. Kati njagala okuwa ekiza. Njagala okuza. Zamanze njagala okubulira mazi. Bali mu Bungereza. Gwola bali mu Bungereza. Navuga bus. Nakola navuga train. Okutegera kwe kusinga emirundi 10. Omuntu ali mu chiki. Nenda sebo. Nenda sebo. Nenda usinga nenda kutategera. No. One. Zebuli. Nenda songa. Lwaki tebagala kudda kuno? Zenkola wano wali yetu zoe by the way sanya na wana agama mazee nyaka wali ya sanya wana sanga live yon sina nyama baina nyumba baina chi baina business za mpulilize mwamilamiti ngenda kola yu mwamilamiti mpulilize omuta avuga basi vili orizu kaku ncha nga manyanti nyo kubira kumulimu sawe mu nga ayambala kusawa kuminabili atega nakade nga tuka kumulimu gwe nga manyangenda kola paka sawa kuminabili ilabe la kumulimu sifa paka sawa kuminabili ne mwe wano nzenzizo wano katukupa we na jawa kecheyo kati mpunyo nyola la chate kufana kuona mpunyo nyola la chate gero kusinga nze na jawa no nzijani nita niko kola chenja galo kola nesango Radio and TV Academy nenja galo kuzimba academy one nita andika omkuru wano na musanga yali ali ku boda boda nga ava mutundwe nga tetunatandika na kujiri unfolding okujiranga yali ava mutundwe ne muyimiriza yali ayitawe wa honorable Chikungwe ne muyimiriza ne tutula mu office wa honorable Chikungwe to interact get ideas mulisa ekintu kyenjagala okukola ki okukola because he's a stakeholder alude mu media ne manya bano bebanene abali mu media ne tumala we twavaayo na kulwa lwa mukaga ne musula wansi wali eringa ku nga ku usafi waguru ekyo ne kigwa nenziramu ne musanga buda kwen bs nga nzikirya mu lift nalimba mu lift mwenti nga yayingira nenziramu ne nga I need to interact with this man nenziramu okugezaako munyonyola kyenjagala okukola but because of when brain ya weyakwata agamara agamara mwami kato brain ya mweri mubi mwagara what exactly happened chacha kyenjagaako kugama kyenjagala mwami wamiti wano mu Uganda mujja kulwawo kufuna project how? Because it's stakeholders involvement in building a project. Na geza ako ku involving our stakeholders. Na tuko la njaka lo mwami na yogerewa na wetuli. Ebaluwa mekazi waka funa angaziliko logo ya RTV. Na ziku hita ku Garden City kwa Afrikana. You ignore. That you ignore because somebody who is doing it. Wati ogana. Wati professional. No, wati umanyota. Zomba ebola. Njaka la mtege. Omanyibi na ebi intu. Tutaniko kuwa. Mwami na miti. Omuntu wei. Tutaniko kuwa. Emili mujaba na fe. Omuntu omuntu. Omuntu. Tutaniko kuwa emili mujaba na fe. Echitibwa. Luwati wa ya kuwendeke. Mwira, kubanga simuwa chitibu. Why? Humanyi? Reasons wa rachi simuwa. I don't find him anywhere. Nia, okutani kukutua awardinga. Award. I've never mentioned the award to you. I cannot get somebody who is selling, obumwanda kujia kumpa award. Muprofessionia. But you know me. Yenasoma jemba dena ye banget. Edene. But mwami kato. Okitege. Mwami kato. That one is a very big thing. Mwami kato. Mwami kato. Mwami kato. Mwami kato. Mwami kato. Omuntu ali bright, a wise man, researches. Indeed. Agenda, if you don't know Yusuf, genda ku Google,
Oba Yusufu laku yise mukubile simu omugambe. Are you saying ya kando mining kwa yogida na yena? Because brain is up with akwata. Omuntu alanyo nyo akwata ki. Yusufu ya somachi. Nse ni msajia muhigirize. Oi wa somachi. Yusufu wa soma radio. Wa soma mwakati. Wa soma radio. When did you go to university? When did you go to university? In 92. Was another diploma, Jenina. But me, I went to university through senior 6 in 1990. Yes. Not to teach you. I told you, Mukuru Kunze. What's your point? Mukuru Kunze. Chitufu. What's your point? My point is, Abantu and Abasa Manga Bakuwe. Abantu and Abasa Manga Bakuwe. Abantu and Abasa Manga Bakuwe. Abantu and Babi era basiru. Because when we went to university, we were about senior 6. They took end up university. Yes. The university chari competitive. Uh-huh. They took qualifying at through work doing exams. Uh-huh. They took someone to manage degree. Uh-huh. When we took end up on getting it, took end up. But you, why you run on program you are meeting after last month? Yes. That's what. No gamba those people are lumpens. How can you call someone who has a postgraduate degree? No meet a lumpen. Do you know the definition of a lumpen? Definitely. What is a lumpen? Because Awazi ziko za lwakusa tulu. Lwakusa lorujia. Na kriteria chije tufollow. Wima ogenda kwa wazi. Sinjaka na sema nye. Kriteria je tuvako ogenda kwa wazi. Awo wali tandiki. Ndate nja kwa soko kujukiza. Awo tija genda kwa wazi. Nakando kujukiza. How stupid you are. Mtu kukwata manyi. No. Because that is stupidity. Kukunye mtu kukwata manyi. Let's go.